na abazanyi betwakomyawo nga twetegeka kati nga mwamulambo oli ne saida nungi bakomawo mu ttiimu so bwebagatako bali abaana abapya a new veteran tushemereirwe John ne Amito Sharon kituwa amaanyi nti tugata wamu amaanyi ne experience okufuna ekyo kye twagala tufunye okutendekebwa okulungi tusuubira ku luno ttiimu egenda kukola bulungi okusinziira nga bwe yasembayo okukiika bwe yakola tusuubira bannayuganda basuubire twagala target yaffe ya semifinals tulina abazanyi abato abakola ki kye baagala tulinako experience players ku ttiimu abakiise mu club ne ku national team emirundi egiwera tusooka tusubira ttiimu yaffe eri yigyetegese bulungi okukiika mu mpaka zino.